Eche ya mugwanga chirese banji ngechokulia bawamachi wa mbibu. Embere ni yomusana ogwako butasalako abenteveza yobudde bagamanti yakweyongera maso okutusa mwezi ogwokusatu. Sina chindi mpaka mugwokuna nga gutandika. Kati waliwo obweralikirivu nti n'akamera akatono abantu ke bandiridde mu kiseera kino ng'ebirime n'ebisolo bifa katundibwa wabweru w'eggwanga. Kino ab'ekibiina ekigatta abalimi mu ggwanga ki Uganda National Farmers Federation. Kino ab'ekibiina ekigatta abalimi mu ggwanga ki Uganda. Ebiroole biriko enamba za Rwanda, biriko enamba za Kenya, biriko enamba za Sudani. Bijje eyo emmere yonna ne n'endala bagigwira bakusasulira mu musiri nga tonaba okugikungula. So wadde twagala katale tetubagamba ntuno tubagobe twagala katale kubanga nabo batuwa kusindi. Naye tubagamba nti bw'ojja okutunda ku Munyarwanda oba ku musawu Sudani ojja kumutunda emmere laba nti naawe gy'otunze munda nyumba yo waliwo gy'okoze eki gy'oleseemu. Tanzania, Rwanda, Kone, Kenya bo bamaze dde okumya kasooli n'ebijanjalo okutundibwa ebweru w'amawanga gaabwe. Tanzania, Rwanda, Kone, Kenya bo bamaze dde okumya kasooli n'ebijanjalo okutundibwa ebweru w'amawanga gaabwe. Yakikoze kati ffe baani abatakikola kubanga omusano oguli Kenya gwe gumu okukoze eki oguli wano. Ekizibu kyekyeya kize kibaawo mu ggwanga mwaka ku mwaka nga kino abakugu bagamba kiva kuno na butonde bwa nsi. Abalimi bagamba gavumenti tetaddeeyo nnyo mwoyo ku nsaasaanya yaayo kugonjola kizibu kino. Priority yaffe mazzi gaaki? Naye tubadde tuwiramu abamawulire tuwira mawulire nti abalala bagala kugula ki helikopita. Twabiwulidde kummwe naye tugamba nti bweba kiba kituufu helikopita sooke zikole ki zirindeko. Bagala gavumenti ebeeko kyekola ekyenkalakkalira okusobola okuvvuunuka embeera eno. Ddaamu emu bw'etyo nga gavumenti yegirimidde nga erina amashini zaayo emalako miliyoni ttaano. Ddaamu bbiri ezo zo miliyoni kumi. Bw'oba ddaamu ebyalo emitwalo mukaaga ezo ziba miliyoni ziba biliyoni lukaaga. Kati bawadde abalimi amagezi okwewala okwokya ebisaka abali okumpi n'emigga gy'amazzi okukozesa enkola eya irrigation, abatasobola irrigation okukozesa obucupa okufukirira ebirime byabwe abalunzi kati bawadde abalimi amagezi okwewala okwokya ebisaka abali okumpi n'emigga gy'amazzi okukozesa enkola eya irrigation. Gertrude Tumusiime with Kware NTV.